Mami, tu sa tu buza. Katini nyo da chikemu yo, da chikemu yo kayoka. Kuri kayo. Muna angi akanyiri yo tukala ba. Ati mbawa mwini. Jiba dejitia. Simu. Bakutuwa la familia. Mwori de kubanga bagenda kudama wana kudama kusoma. Tuwa hori da kubaku wena kubizo kaba kusive chesha kudusa. Zenina. Ajiye waka na abera one banne nafuna obulamu okwenjoyinga ngo omwana mu nsi tuina obulamu bwe twakulira mu ngafuka tinga mama fira we nakulira mu bwa street obwemyala obwokwe obwokubwa emiggo obwaki omulembe guno sandi agadde muntu alina chance kuleka mwana nakulira mu mbeere tubanze mbeere gye nakulira mu yalimbi nnyo yensonga lwaki njagala nnyo abaana kisi bafune ku kalaifu nenda kuzino bwe tocha yamba nga basirika muko Banange mwagala nyambe nti mulinga baganize musebini. Naba kudukira mama Fina, mama Fina. Ah, mulinga baganize musebini. Sente, a week. Abantu be spendingira mu sente kuyamba. Basu semilioni ziwerabi. Milioni abiri nga nyamba buyambi. Kati nisawa zino jenva na yumva kuyamba tenga bali bweru. Okay, aha. Yes. Jova wali ya bana bakaba. Mm. Facebook account yo mubasaba sente mwina offers zo kuguza okuwerera ze skala na embo soka no social mtu ala 2.5. Batu gamanti munange obasu sizo kubabba. Banange chon sibi mponi nga abantu basebo ne banyabo ba mama batata banyenzi baganda bange. SB4 chindo chono ya demo sento kula densi yo nanti mama fina tabila ku Facebook abantu bagano kuiga. Mbako lereji. Omuntu agenda kuyamba. Asazo nti agenda kuyamba. Akuwa buyani. Ati ya kusaba nti we wandise. Mama fina ina chitongole chukula kuyamba. Nti NG auto soka kusasura ina kanana. Mama fina wabana ayamba. Akira bukezi na ganti. Gomulese. SB4 mwana abona abona muyamba. Bine muyamba. Siri ku Facebook, siri ku mikutu jona jona jigata bantu. Elanze walu na omuchari na kuzinomba deyo, hilo kivamu. Mio ni ebyo. Ngoli ya isi mama fina, tiba kola project. Ya isi mama fina, tiba kola project. So, ebyo ebyo, ntubia bantu, dalango, labi omutu walu ku Facebook, agamba, abagala entandikwa, abagala obuyambi, abagala sente, abagala emikisa, abagala obugagga, abagala enzalo. Na kugamba ntisindika emitwalo bwegiti kusimu to sindiko yaba mufiri ekyo kulale simu zenna ze nkosa zili Yesu izi tusomereko esoke li 0752 45 89 kagamuni ne 0782 95 17 21 tuzidemu namba ezo eri 0782 95 17 21 oba 0752 45 89 kagamuni ze simu za mafini ne mukwogerezeganya njogeza ddoboozi naye bali bakola obuyayo oli bwamukubira mafini asaba kwogera naawe nga mugamba typing nga nkyali bize nkuma byoto ndi mubazukulu abazukulu bantawanya abazukulu banzunza amagezi njagala mbategezemu abagaa nti nfana byamafini ebiri kukolofayiro nze mbeera n'ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka kukolofayiro yange essimu ya Ssaabasajja Kabaka nedda abantu bakwata Pulezidenti Museveni bamuteeka ku kolofayiro zaabwe ddala oba ogaana Museveni kati abantu balina propaganda ow'okubeera ebitongole bonna kagabeera amakanisa
kasi omuntu abera blunt abantu bayino kweserinya lyo mubiramu neteri kikujja bulaya nojja ko nibakubira naone otudde kusawe ntebe olabi aba driver nga banyanyisa nti bajja ne bagamba Maama Fina te ogena Maama Fina kankutwaye ne babaleeta abalwadde yo oli mulwadde oli mu Uganda yo yagala buyambi kye kikutawanya ogenda ku Facebook vuga ogena Maama Fina balinye text ogena Maama Fina eyo songa bagitegedde mami water birthday waliwo omuntu omu agamba nti nno yagala kwamba mwana we mbo omwana oyo ya muzala gamba abantu nti si ya muzala olina mu plan ya mbuwamba bingi nyo saa kudambi tubiachana chitozi omanyinze nze ni mtu mkulu saa kudambi achana chito njagala engeri je walukuka daku bialali engeri je walukuka SB4 tuogerenge ebintu ebizimba abantu mugwanga abantu bayina ebizibu abantu betaka basomesa abantu bafunye batya sente abantu bewaize uti obuvuyo abantu amakaga bagateredde gatya omuntu awonya ati obwavu biri abiri omuntu agenda kola ati okwekulaakula nnyo okulimba ennaanasi ne zibala abantu bebaagala okuwulira so tebaagala okuwulira zinosense kati yongobye nkugobye ebira era saagala bw'obanga otunuza mu kamera ontunuza mu bintu biri byakyana kitenga nga tuvuddeko eyo ekibulu kya spice dana tewaliiyo ate nga bivule bebadde bisinga obadde obeerangayo n'owagira ku bayimbi taliyo ngena mu lutalo lutalo mpozi yabaddeyo jali Friday lutalo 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 mukaka se David lutalo ja lutalo leso obuzibu ndi mu lutalo kwa Afrikana abantu bange mwena mbategeza nti lutalo kwa Afrikana ati nandabira ku nduga ne nduga ne mwetaga asani nduga njaga akole ekivulu ngenda mukuleta akoleyo ko ku kivulu omwana ayimba abadde abula mbuzi kimwe mukisa Yalabyo musana. Nakade wotali ku kivu cha spice dana bigai ba mukubo buchupa. Nyeba ne kibi echo. Basaba ne manya bo mulabe seno mutambulira. Buli muntu anonya wafunira. Buli muntu anonya muga abantu basibanjala. Bigai bwa bavude na afuna ka chance akatuka ina afuna yo lukumi. Mumuleke. Tatufa yo ku bantu batuogera mafuko ina batuvola ali batuvuma. Bigai yinzo kupanga ebigambo biti byali birungi mumu abantu. Ne kiba kibi okumubola kuba ne muzukulu wa nanda. Ne unyo omuntu agamba nti yali na nnyo obuntu bulamu era yagaliza nnyo. Nokumu mwana amu nonga alikusejja n'omukubo obuchupa. Okisega. Tawagira kyowagira nze kati jena badde ngenda. Lina lingenda. Twesikane Bobi Wine. Wano kisawe nga akomawo nga ave Jamaica yes nga ino mwami omula ne twebuuza ali fufu taina mpanezo za kisiri ne simanyi lwaki abaweereza mu kanisa ate mwabasingwe empisa embi omukongozi wa Maama Fina teye mukambo kusinga amayembe simanyi mumuleke basebone banyabo basebone banyabo mumuleke mbega iridde mubaleke abo bana batuba kyayina amalala sente bwe zinaabasukkako ne zikendeera bajja kumanya nti fawaludde mu kintu tulina bwe tukutte sente n'obuntu bulamu bayinza we si kirungi kukwata kasente n'ogerega muntu kuba abantu baavu sente yo gwe gyolina gyoyogerako eyamba gwe na famire yo oli amanyi bwayita mu bulamu bwe naye nga bigi kibi nnyo mukuba akacupa sikikiririza mba ne mwakoze bubi nnyo mwakoze bubi obako obusembayo bwosobola okugamba omuvubuka ali eyo atayagala kukola mulekera okuwuliza eŋŋambo sina mvuka eka na bakadde ba mulekera kuuze ngambo nokera ku machano uiza tugundi angambye tugundi akoze bwati gundi akoze chiro gundi angambye tugundi sawa wezi kyagenda kunkola bwati gundi angambye echo chikuzza mabega buli lwobuka step ngo badde nobukadde bubiri notu akakadde okulize ngambo dda mabega buli lwobuka step ngo badde ino omulima Maama Fina kuisoge no musayiro olujja tugenda kufuna emitwalo gye ebiri nogati kanziruke ku byobufuzi binsanga eri nti je odda mabega Famili yetu nuide guwave Kampala usi watuna kibanja cha jeja ucha na mkakano uje mchivuga. Tukole bili ya bili nze sila babu avu. Musimu nte muli mtu mwavu. Tukole. Wale babantu webula ya avu. Futuwe ilayo. Ne akuwa edachika sato kubira na avu. Taina vude babantu. Wabira mukola. Atene bazire tena hile mbaluga. Ni mwaga lubavu waza. So, bana Uganda tujemwe mpise mbiye, mitime mbiye, mifugu itize, jitagaliza, kubutaka kulaba na fiba gena mazo. Okay. Bye-bye. Ngabu li jo, hey. Weba lukulaba msana. Ah, tegu wakula bi. Kankuwa na echi labo. Soka, mwaze, tupaye wale simu juu. Esi bifa, kakasati ya wano msana. Tumanga. Mubele yo, mkukula amu. Bana ne yanzizanye mamini ne yanzizanye kunda gomu sana. Kale mkwalu. Kwazo msana. Okay.